iramo political parties ozirabe zonna zonna eziriwo abazikulembera bonna abakulembeze bazo bavwawa ne mabega ko abaze bavuganya bonna abamanyi gabavwawa save for Kyagulanyi yakayingirawo munopo gomulese naye tunuli eliyo ne bali katunuli ebitongole bya government ebirala nga nkutunuliza kiri region balancing kati Buganda baka nga central region ngabwe batero giiteri otunulira mukuka dumukase echo to kituyita fetwe maji Buganda okay Buganda region yi Buganda region tunulira seungu wolili zeno tunuli ebitongole abakulira akulira maji abawa akulira police abawa akulira prison abawa nebo tugenda Bank of Uganda abawa tunulira university Makerere wali ya government abawa genda mu National Roads Authority abawa nebitongole ebirala bisiza ko nebo ogenda mu NEMA genda mu revenue genda central chemba den chemvu den chileta Buganda mwe musingo obungi no musoro ogusingo obungi guva wano lwaki bwe kutuuka okuddukanya ebifo ebinene mu ggwanga ate mwe mutalabikira ko ddala abava wano kakati ekibuuzo ekyo kirungi nnyo ekisooka bogenda kati ya Kenya mu constitution yawe baina ba minister abiri mbasatu okay Kinyata bwafuna ba president yuno tamu jasembayo yabagamba nti banange mwe naba na Kenya monsonyiwe sigenda kusinzira ku regional balancing ogawa minister kubanga mawanga gitwina gasuka mu nkaga naye bampa ba minister abiri mbameka naye ngenda kulonda busobozi najenda majena no busobozi bikulu nnyo Now, what we into chebuza chikuru. Na yeka nkwee chayiwo. Wali ya bakulu wafe iluwage. Kwa ya bujuga kwee iluwaga. Tili ya nkanga kanga ni mukatuli chati. Pointi jenjuga ya sijitia. Wanga mba njuga la mazimu. Mubili mugu mu. Wachiti wa yoyi likaguta Museveni. Ya hita izemi nesema na likazi na wamala ni timu ye. Timu ya ojimanyi. Church of Uganda. Wali itaka wamala. Otike nanti waise saba Kristu. Bali saba kule mbezewe dini ya katuli chimu Uganda. Nabasinkana inzairi wachitula nabaga banange njagala kuva kuwa president mwingaba katoliki mumpo muntu sagala basiki ansikira nga simuchi simu katoliki mumpamba nya nibateka yo na bavayo boti bamanyi nibadda busaje ba professor bali botegedde nibayita abe kibuli by then it world division kibuli oli Kampala nabegenza basilamu banange nangi njagala kuwa president buta mumpe yo ani gwe mumpa ani abona bone bateka yeri nyari agalaba president ne bayita babo na lwaka dumukasa biri mugumba banyari ari bishop ani yao sijukira bulungi bari baragadeseka ne bagenda oh nabona abakola akujoke kamu bagenda kumaliriza na sababu yafunye wa prime minister abasira baba decide abumba nga minister of finance abakato chine baba wa Kenya nga vice chi president olubale bamazo bo wa president wa Uganda omukuru nga amazobu bawa ne babira awunga batambula enakwe zinasanga omusajja abali yo professor nanga se u omusajja oli bwati bwalimbi gwange emyaka 7 mwemeka mwetano now waliyo obukule nzenjugera se u nkubulira nino mukisa sikwati wanako njo tayari nzen kubulira inkubulira eche kubuya sikwati twala ngo mu koti kwogera nsima obushitege kakati eche chinna chikumira abantu wane emyaka jonna jonna baba dawo Nse ndio mku bantu abatandwa na issue ya regional balance. Kankuwa chokula bila ku. Ebyasinga kusula DPO jiteka we. Bila kutaka tu balancing region, balancing region. Ngamule to muntu okuva mu north byakola nga sibichi, sibichofu. Capabilities. Na yebo okukula embere gwanga. Are people getting the even distribution is the resources ze gwanga. Kankuwa chokula bila ku. Sigenda kugera nyali mpaka wa parliament. Mwami Museveni aina abaka abasajja baade mu kitongole kimu. Ndoza revenue. Simbo bimanyi oli wa intelligence. Nabaga mulizani ngeka sinabasiba. Simbo abya intelligence yabi umola. Yabi umola. Mulizani ngeka sinabasiba. Nemuva mu munagira na afuganya constituency yo mwankole. Ayo kwa yateka bumbingo. Dick Kateshoma. Nibe kwa godyo kisaga diogera. Ah ali clear. Kakati. Ye yagoba clear. Na ye Simba okateshoma. Nabade ndi ku parliament nako ezo. Omusajja najja ngali mu moto kaya bukadiru sanfu. Kati ekyo kitegeeza ne ya mukazi wetu ogimanyi bbeeyi. Naye ababaka mu parliament Kabuusu Ssewungu, Honorable Kabuusu, abagenda okulya loan teri agenda kulya miliyoni 8 mu bank.
Tuziweza. Na ye ono ya zenga inimoto kayabu kadiru safu katiba jambu ya bibiri. Bagena mua bibiri. Echo. Ya inimoto kayabu safu. Ya rusavu. Emoto kanzi manyi. Katitoma nye ya mukazi wadu. Muna gamba abantu kuredi emu. Nibu kanti peva zaina makagi. Na laba anga basi celebrating anga hakubia mune mukamiofu. Peva zaine uwe. Zizi mbama someroge karanga la mbizinga vyona. Ziyateka murugie uwe. Kati chebaita chetugamba mba mununya regional balance obotenga president wa Uganda mukaga mwebiri yakwato omusajja gabaita mubiru omuganda nga yaina competence namwo ba governor wa Bank of Uganda ngamanyi wa DP that was obote bizibu yakabaka binene nyu yatakabaka wa fe eranze bendabo wa UP sampunyira zizi sagara mutunulira na yibo ogenda mubi yakola mukugata abantu ngoli shuwa anti police ebera mbateso bebalinga mu Ngomanyi nzi mugenda ano ja kusanga abantu bebati. Na ye olwalero nasike nsenene muganda tochazina. Tochazina. Waliwo olutalo abasajja. Owino togenda. Nzigambye. Owino. Olutalo lwali ahongo. Yesu. Basi tula. Ne bamujja mukayongo. Bamujja ne baleta. Eri nyani. Omuchana yani. Eri nyani. Kusima kusirinya lili yao kati seungu cha yogera kitu ne paka Yesu zani tushabe tushabe kati ne paka ibadde yabaganda nkubeke bati lutawe nasanga era banagenda kulira ate lutawe nasanga olumu omusajjo omurugwala abachiwoni ibadde batunde ebiwempe wana mu Kampala ebinyebo nga tunde ebiwempe byakola chi abali awo omusajjo omunyankola bingi ndebaga ne basajjo mu bazibu mwatusanga nagenda mbiwempe nali mu ngato ne mungo bayo nensike binyo wa mwabiyingira mwensende mwazipa kwata kuchiwempe nkulage kati kwata kuchiwempe norwe yolabe oro lutalo ne lutatia kubanga ebintu information honari yes nsaba umudachi kantono chino chijemu nga echo wino ne paka chijemu bino lwansonga nti wabaddewe ekiwa ebiwaye ebirwanagana mu wino ebya bantu abangi nga bantu batono batwala akatale abali bakulemberwa Kayongo nga bakeguza mu kampani yabwe so kino ekyokuzaawo tetuganye mukuru kisa bagenda kulonda ekirungi bagenda kulonda tetuganye ne munga kulonda kuna bakubeerawo wabulayo omuntu atali oyo ekyaleta ekyo kubanga bali bakugambi yakulembedde olutalo Mzee mbade mbio butale. Ine yezu tupate tuko berela. Amanye, doktor. Doktor. Konsani ya honaribo Simba. Bwechiba nti Kayongo akoze nsobi. Nga akatali kali wano mu Buganda. Era tushabe. Kale yeye kaso holo kutereze. Ata ina mumu dara wano. Tutandike mwetu. Ata subu. Mbali batu gamba kutivi. Nga tulaba. Mchala chisaka ya gamba. Bakayongo baba jewo. Era tebagenda kukirizwa kudamu kola chi. Kudukanya. Kwe Simba wo. Mchisanja. Echechi sera. Na ye tugenda kutegeka mwemutu wa abantu. Katusu vila KCC. Egenda mwawino. Balondo kulembeze obwechi sera. Twali tuliawo. Nga abamba de uniformu jetumanyi. Etamalaga kuma abantu. Mwola wanga kumibwa uniformu ya bulu omu kwafu. Counter terrorism. Ngolaba akumibwa uniform ya bulwe obubombolo obutono. Ezo. Ezo kasitoba labanga bebabe kuuma. Manya baina akakwate ku state house. Onayogera. Tugenda okulaba. Bya intelligence. Bili bitongole bimanyiddwa. Police abakumibwa kachi. Era bakuwango wakachi. Omanyo lichisati. Actually, era ne ba minister baina abakachi. Kati bagenze mu military baina abakachi. Ba minister baina abakachi. Abo manya ba minister bwabwe. Buliawo. Naye akumibwa blacka. N'obubombolo bwagala kufananga wano nga kibuyamba oyo manya tugenda okulaba omukyalo oli ayingidde owino ngabo beba mukuuma onaye mukachapaka pakeno honarebo yali yagabanywamu abasubuzi nga bagigabanamu ploti ngevudde ku bantu Era abataxa abadde bagenda basendawo. Government n'esalawo yedize paka ezigalenga ya KCCA
nga abantu bakwera nga ya government okusinga bazindizimbye wakedi no lwechi bimu Haba nwa munga sewa tunebizi mwibidi. Echi soka. Tetuli naba sawo mduwari. Haba kazi waza alawa no. Una unetu tunia doktor. General doktor. Situ mkwala chi. Tetumu ina. Munabi wafuzi naga kanzile bali. Nkubese mwenye gerene doktor. Na mkubese mu government. Nade bali. Na ayogera. Na ayogera. Na akuma na waga haba sewo. Mazo kuogira. Ne government. Encha doktor akwala chi. Aja. Na munga sewo. Nechi zibwe choku chetuli na wano. Mchitundu chafi. Esi mteziku wata netu waka. Kati yeye yali akubidde ku chat. Yakubira ku simu ki ya Uganda doctor mba ayogedde ni doctor ngate netu akate kola ki. Kwegamba bamukwata yo te yamanya nti bizibwe bibiri basawo na netu. Netu waka. Ge ngata chimwe kati doctor onu bwola mkwano gwani. Obuzibu bwa ina aluza nti byayogaya bya government ne alikubula de bwenyini. Kanko